Koti enkule Masaka ekalize Moses Makumbi yali omusawuzi wa Katoka Jube kono omuyambi we Dennis Kabuye mu nkomyo okumalayo obulambu bwabwe bonna bwe basigaza ku nsi lwa kubasingisa musango olw'okusaddaako ebbujja emirembe pase yali omwaka ogumu n'ekitundu. Kino kidiridde ku nkomero y'omwezi ogwedde omulamuzi Victoria Nakintu Katamba bano okubasingisa omusango gw'okusaddaako omwana mirembe pase yali omwaka ogumu n'ekitundu ng'omulamuzi agamba nti obujulizi obwaleetebwa mu kkooti bwali bulagalwatu nti basaddaako omwana mirembe pase ku kyalo Kayuji mu division ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2017. Enkya ya leero kkooti ezimu okutuula okuwa ababiri bano ekibonerezo ng'omwami wa gavumenti mu musango guno Noah Kunya asoose kunyumyera mulamuzi engeri omwana ono gye yasaddaakibwamu ng'ebitundu bye by'omunda ko n'emikono n'amagulu byasalibwako ekintu ekitali kya buntu bulamu. Ono wano w'asinzidde n'asaba omulamuzi abaakola ekikolwa kino bawanikibwe ku kalabba oba basibwe mayisa olwo n'abalala banaabalabirako. Was this membered and some organs removed for the reasons best known to these convicts before you, my lord? The fact that the deceased was murdered his body parts removed certainly are with their convicts. Okapulida abawawabirwa Alexander Lurenchima awakanyiza okusaba kw'omuwabi wa gavumenti bw'ategeeza ng'omu ku baasingisibwa omusango Makumbi Moses bw'ali omusajja omukulu atuuludde mu myaka era ow'obuvunaanyizibwa alina abakyala bana n'abaana 71 bw'atyo n'asaba baweebwe ekibonerezo kisaamusaamu okusobola okuddayo balabirire abantu baabwe. Omulamuzi Nakintu mu mbeera eyo awaliriziddwa okuyita bazadde b'omwana mirembe pase yasaddaakibwa nabo babeereko kye basaba kkooti nga wano Moses Kalangwa kitaawe omwana omugenzi mirembe pase asibe kkooti ewalirize abasibe okuleeta ebitundu by'omwana we bamusalamu asobole okubiziika ate nga ye nnyina asibe abantu bano basibe mayisa olw'engeri gye basaddaakamu mwana waabwe. Bampe kkooti ebitundu by'omwana wange bamuggyako kkooti enzikirize ngende njja se ntaana tuteekeko ebitundu bye bamuggyako tubiziike tuwumule n'omwana nga awume emirembe. Naye nange nsaba abatemu bano abatta omwana wange kutta okwentiisa bwetyo ne bamutematema ng'abatemaatema ensolo mpadde nsaba nga basalire ekibonerezo nga kyakufa oba nga sikufa basalire okubeerayo obulamu bwabwe bwonna. Bw'abadde awa ekibonerezo omulamuzi Nakintu ategeezezza nti okusinziira ku ngeri gye battamu omwana ono mirembe pase yali omwaka ogumu n'ekitundu emikono ne bagisalako wamu n'amagulu ebitundu by'omwana ono eby'omunda ne bitwalibwa ko n'obwongo ekintu ekiraga nti abantu bano tebaali mu kabuntu bw'atyo n'abakaliga babeere mu nkomyo obulamu bwabwe bwonna bwe basigazza ku nsi. And sentence the convicts to life imprisonment. This means that A2, Dennis Kabuye, and A3, Makumbi Peter Chisebu, you will each spend the rest of your natural lives in prison. Oluvannyuma lwa kkooti okusala bweti bazadde b'omwana bayisizza ebivulu. Kyokka puliida abasibe yategeeza nga bw'agenda okujulira ku basimumativu n'ensala ya kkooti eno. Kanya nayo it is okay mulamuzi bw'atyo bw'alabye tusuubira nti ensalawo tebadde ntuufu si ku kibonerezo kyokka wabula ensala yo kennyini okubasingisa omusango ffe tusigala nga tukikkaatiriza nti obujulizi tebumala. Bo bazadde b'omwana ono yasaddaakibwa mirembe pase n'abatuuze basiimye ensala y'omulamuzi Nakintu ne bategeeza nga bwe babawadde ekibonerezo ekibagyamu. Musanyufu nnyo y'omulamuzi Nakintu Katamba olw'okuwa Makumbi okusingisa Makumbi omusango okumuwa ekibonerezo ky'okumusiba obulamu bwonna. Neebaza nnyo omulamuzi Nakintu Victoria olw'okubeera omuzadde ow'ekisa asaasira n'asala omusango mu mazima n'obwenkanya. Tuli basanyufu nnyo kubanga
baba wadde ekibonerezo ekibajyamu. Nze sikkiriziganya na Kalabba kubanga wa Kalabba abatagenda kulumwa naye bakusiba amayisa naawe oba ogenda kufunamu. Era twebaza obulamuzi wamu ne gavumenti okukwata ensonga eno n'okwegendereza. Myaka 8 gye tumaze n'essuubi libadde lyatuggwamu naye tuli basanyufu olw'ekibonerezo kkooti gyewadde abasibe abo. Njaga okwebaza gavumenti omulimu gwekukoledde. Njaga okwebaza omulamuzi w'omukyalo ono bannanga yeebali. Fano ku Delta TV tubakubiriza kukola emirimu emirungi era eginaawa obulamu bwo n'abantu bo essanyu ery'olubeerera. Kiyenje Moses, Delta TV amasukkulumu.